Abatuuze b'e Bukasa Muyenga mu Wakiso bajjumbidde kkooti y'ekyalo etudde ku makya ga leero okuli emisango gy'abatuuze. Gugimu ku misango egiwuliziddwa olwaleero mulimu gya Janet Aponye gw'abadde avunaanira ssentebe w'ekitundu kino Muwonge Kisitu Swanyike ng'amulanga Kosero Kujjukujju n'atwala ettaka lye ssaako obuyumba bwe busatu bwe yali yamulekera ng'agenze okuwa kitaawe obujjanjabi. Ennyumba yali yeewuunyise bw'eki. Ennyumba nkwewuunyika n'agamba ennyumba bw'egwa teddawo. Ffe tetwamanya kigendererwa ki. N'atandika ng'otusingiikiriza. Mu mirala mulimu abalimi abadde bavunaana Charles Male Mabirizi okukozesa naye Kujjukujju n'abba ettaka lyabwe kwe baali balimira n'alyeddiza n'asimbamu omuceere ssaako n'ebikajjo. Tulina nakyoyogera olina mukazi bukazi ennimiro gye batatunze nayo gyoyogerera gy'olekaanira ne mugamba ssebe oyo ennimiro yange gye ndyamuye kuzza abaana bange basomesa. Kati era bwe twatuukira LC1 tebalekezo n'alaga nti atunyooma. Bwe twatuuka ew'omwami Mabirizi tugezaako kuteesa naye nga mu buntu bulamu tusobole okumukolera kyayagala tuleme okukaayana naye ye nga enteeseganya zetuze twagala okukola nga zonna azinyooma. Male Mabirizi naye aweereddwa omukisa okwewozaako era yabyeganye. Bagamba amazzi gabagoba. Waliwo ne vidiyo nga baga nti awo twakolerangawo naye amazzi gasengula ebyaffe naye ate wano mu Kumpawabira bampawabidde trespass ne destroying crops. Bayina evidence eraga nti nayonoona ebirime byabwe kuba nze nina evidence nti nagenda nendeeta basako ne bakuba ebifaananyi era fayiro yange nejjula. Mu kwogera kwa Yasin Omar ssentebe wa LC2 yeemulugunyizza ku nsimbi entono eziweebwa kkooti z'oku byalo n'ategeeza nga bwe zitasobola kuyamba wadde n'akatono. Naye n'ezo 2,000 ntono ze ssente zirina okusasula ki abalamuzi kaakati booda yokka 5,000 kati 2,000 tugabanye abantu 7 8 buli muntu afuna ki 1,500 kakati awo tusaba gavumenti etereeze ekintu kino. Ono atubulidde n'omugaso gwa kkooti zino naddala ez'oku byalo. Kiyinza kuyamba ne okujja obumenyi bw'amateeka. Oluusi abantu bagenda ne balwana mu bitundu oba ne batta oba ne bakola mob justice kiva ku okutafuna obwenkanya mu justice. Agambye nti kkooti zino ziyamba nnyo okufuna obwenkanya era n'ategeeza nti abantu bangi bwe batya okugenda mu kkooti enkulu olw'emisoso emingi gye zirina. Alambuludde ne ku misango gye bakozeeko olunaku lwa leero. Kati tusaze leero nga LC2 court ensonga zibadde mu LC1 kati emu ebadde myaka 19 mugirabye omukyala akaaba 19 years nga teri bwenkanya abantu baavu bagamba bw'otobeera ne ssente tofuna ki obwenkanya. Anet Nakayibale yakusakidde eggulu eno kwa Delta TV Amasukulumu.